gala eziri main ne bagamba fete tukirizibwa kuita ku ngudo ziri main ne batuyisa mu byalo awantu we twandivugide edakikana mu 5 besawe mu twamaliza tuvugide sawa 5 na mbilira ku kutuka wa nehoima kusawa ngazi kumpi za gala kuwera 12 ngazi 11 na yate era twabadde tugenda okwogera n'abantu abehoima era ne tulemesebwa polisi n'amagye ne bagalawe kubo ne bakuba abantu muko gubalagala gye twadde tulinogenda era twamaliza tutogedde n'abantu behoima naye ate tekyakumyawo ne tusalawo tujje twebake wano twadde tulinokwebaka nga mu mwabirabye amagye ne polisi naye okusingira ddala abasajja abo abakutte emmundu naye nga tebali mu uniform bali mu ngoye za bulijjo ate nga n'emmotoka ze batambuliramu tezina namba plate naye twategezeddwa nti wa SFC bebaze ne beetooloola wano wona wona RPC ne DPC w'ekitundu kino n'ebitundu gye tubadde tuyita nga tebalina buyinza bawambiddwa ekyewunyisa nti abo abantu ababadde mu mmotoka ezitalina namba plate abantu abo ababadde nga bali mu ngoye za bulijjo naye nga bakutte emmundu ate nga bebawa ebiragiro bebawa abapoliisi ebiragiro bebawa RPC ne DPC ebiragiro ekyo nno ne kitweralikiriza nti obulamu bwaffe buli mu matigga abantu abatulondola tebatumanyi tetubamanyi abatwetolodde tetubamanyi tebali mu uniform ate ne motoka zaabwe tezina number plate kolo bwe twagala otunyumizeeko butya bw'ogenda okukyusa education system mu ggwanga ng'okozesa 4As especially mu districts z'ogendamu amakya ga leero ez'ekiryandongo districts ze Masindi twagala otubuulireko butya bw'ogenda okukozesa 4As ez'okukyusa transforming our education system okusookera ddala nga bwe nze ngambagamba nti ebyenjigiriza bikulu nnyo omuntu ekimugenda mutwe kyekisalawo obulamu bwe bwonna bwonna bwabeera ku nsi bwe bugenda okutambula ensonga lwaki nzikiriza nti mu byenjigiriza byaffe tulina okugendera ku 4As ezo olwaleero tulina AMU ya academics ensoma yaffe y'abakoloni abazungu abaatufuga abaatutendekanga okuba abaweereza baabwe so si okwerowooleza baatutendekanga kiki kyakulowooza tebaatutendekanga tulowooza tutya twagala mu byenjigiriza byaffe singa mbafuuse pulezidenti tutunule ku ezo ennya okusookera ddala academics oba ebyokusoma ebya bulijjo tutendeke balooya ba engineer ba dokita n'abalala naye tetukoma awo kubanga obwongo bwaffe n'ebitone bye tulina bigazi okusinga awo nga si buli mwana nti ajja kubeera dokita oba engineer oba looya si buli omuntu ajja kumanya nnyo oluzungu oba okubala oba sayansi era omugezi omu yagamba bw'opima okutegeera kw'ekyennyanja ng'okupimira ku busobozi bwa kyennyanja okulinnya omuti awo oba osudde stage kale nno ffe ng'oggyeko a esooka eya academics twagala a eyokubiri eya athletics oba ebyemizannyo naye tugiteekeko essiira abaana bangi si nti obwongo bwabwe bukyamu tunnyo mu bibiina naye nga balina talanta enzaale era nakirabako ne bwe nali nsoma twalinanga ebisaawe kati ebivuddewo twalinanga emizannyo egy'enjawulo kati egivuddewo singa tutendeka abaana mu by'emizannyo okuviira ddala ku primary school ojja kwekanga nga tulina ba kiprotich bangi ojja kwekanga nga tulina bakasimuuma bangi ojja kwekanga nga tulina ba dokas nzikulu bangi era kinajjukirwa nti emirundi egisinze bendera yaffe giwubiddwa mu nsi yonna tubadde mu byamizannyo okusingira ddala so njagala nga tukutandikira mu masomero tumanye nti tugenda kubeera ne ba world champion bangi nnyo baleete omusolo baleete sente mu ggwanga bawe abantu emirimu naye okusingira ddala n'erinnya ly'eggwanga lyaffe likyuke mu nsi yonna eyokusatu eyo ya arts mwe muli okuyimba mwe muli katemba mwe muli amazina mwe muli okuwandiika ebitabo mwe muli okuba ebifaananyi mwana tuno zinange kamwakoogera singa tezaali ezo arts oboolyawo temwandi ntegedde naye njagala tuyitire mu byenjigiriza yaffe tulabe nti waakiri n'agenda okuva ku bwa pulezidenti nga tulina mu uganda aba Bobi Wine abalala miliyoni namba nga tulina ne ba Michael Jackson wano nga tulina ne ba philosopher tulina ba poet tulina abawandiisi n'abazanyi ba firimu so ekyo njagala tukiseeko essiira esembayo eyokuna ya agriculture oba ebyobulimi kinajjukirwa nti uganda sekita esinga okuwa bannayuganda emirimu ey'ebyobulimi sekita eriisa eggwanga ey'ebyobulimi ffe twali tubaddeko ekyagi ekya regioni yonna eno era ekyo kisobola okuddamu kuba ettaka lyaffe eririsinga obugimi ate abantu baffe bakozi ate okugyako nti mu byenjigiriza byaffe ebyobulimi baabyonoona nze bwe nalinga nsoma okulima kyalinga kibonerezo kwegamba ne batukula nga batwonoona obwongo nga tukyawana okulima ng'era bwe tuba twejeregeeyo tugamba oyo mulimi gw'oli mulimi naye ate nga tusobola okukyusa endowooza y'abantu baffe ne twenyumiriza mu kulima
kuba abantu baffe baagala okulima. Kakati bw'otunula ng'eno masindi gye tugenda be basinga okulima kasooli mu Uganda. Kyannaku nti bwe nabadde nzija omu ku bannange yantegeezezza nti waliwo faamu ennene nnyo mu abantu abalima ennyo kasooli naye amagye gaagenda ng'agala omubagulako ne bagaana babawamba buwambi kati babafuula baddu ku faamu zaabwe. Njagala okusookera ddala abalimi abo ba owninge oba beberenga bebananyini birime byabwe naye ate bayambibweko gavumenti. Kino tekigenda kutandikira ku nze, sinze ngendo kiyiya. Bwe nali nkula nabirabe ebyali bisigaddewo ne bazadde bange nga bantegeeza. Naffe twali twakulira ku mwanyi, twakulira ku birime, twalina zi cooperative nga ziwola abalimi ssente, nga ziyamba okuwa abalimi amagezi n'obukodyo obw'ennima empya, nga zibayamba n'okubalansinga emiwendo gy'ebyobulimi. So ebintu by'obulimi n'ebbeeyi y'ebirime tebigenda kutandikira ku nze. Just kuddayo mabega ne tumanya twakyamira wa, twaviira wa ku mulamwa ne tudda buzzi ku mulamwa. Olwo tuyitiremuko okusembayo butya bw'ogenda okutuusa ebintu bino byonna byonna byogeddeko mu education system nga akasente ogenda kajjawa okacanolinga awo ogamba kubanga byetaagisa sente okulaba nti tulina facilities ennungi. Munnange sente weziri, sente nnyingi nnyo zoononebwa, zibbibwa, zitekebwa mu bintu ebitagasa bannayuganda naye bigasa abantu abatono bokka bokka. Onojjukira nti ku budget ya Uganda ebintu ebisinga okutwala ssente bya administration oba abafuzi abakulembeze nze bempita abafuzi ne kye bayita security, bekyenjagala okuyita insecurity. Teri nsonga lwaki tubeera n'abo ba RDC abanji abatwala ssente nnyingi ennyo. Teri nsonga lwaki emisale gyo tegibeera diverted ne gisasula abasomesa, ne gisasula abasawo, ne gisasula n'abamu kuba wansi aba bapolisi n'abalala abakola ku byokwerinda. N'ekirala okimanyi bulungi nnyo nti classified budget eyo gye bataagala muntu yenna amanyi sente we zigenda, sente nnyingi nnyo zigenda omwo. Kale just ku channeling abo channelings n'ogamba nti kye kigase eggwanga ebyokwerinda, twetaaga ttiyaggaasi, twetaaga amasasi oba twetaaga nsigo, twetaaga kusasula nnyo bano ba general ba RDC oba twetaaga kusasula abasomesa. Kwegamba just kukyusa mbukyusa abadde wagenda sente zaffe nnyingi ne tuchanowinga ne zidda mu kigenda okuyamba bangi okusinga ekigenda okuyamba batono. Akasembayo kumbere yabadde olunaku olwejjo ye mutwagira wako kumpi ekasese n'ebintu ebyo yabadde otambulidde. Akakiiko k'ebyokulonda naawe mukwataganye mutya okulaba nti osobola okutuukira bannayuganda mu mbeera ennungi n'obanyonnyola ng'abalala bwe bakikola? Nzize ng'ambagamba nti akakiiko k'ebyokulonda kalina kyekubiira, ekyo sijja kukirumamu. Okuviira ddala nga twagala okugenda okwebuuza ku bantu, akakiiko k'ebyokulonda kaasirika, poliisi n'ekola buli kikolobero kyeyali eyagala okukola. Mwami byabakama yasirika nga ffe tunyigirizibwa ate nga ffe baanenya. Teyakoma awo, ku lunaku lwennyini lwe baatunominati nga bankwatira mu maaso ge ng'ali wali, naye ne bankwatira wano nga ndi presidential candidate, ne banfuuyira kamulali maaso, ne batukuba ne batuyuzayuza engoye. Mwami byabakama bwe nayogera naye yantegeeza nti teyategeera nti baatukwata era paka kati akyanoonyereza. Nkakasa nti mwami byabakama abadde agoberera bino byonna byonna. Tuwandise ebbaluwa bbiri ezeemulugunya mu kakiiko k'ebyokulonda nga tutegeeza mwami byabakama nti bino ebikolebwa nga tebiri mu mateeka. Mu mateeka akakiiko k'ebyokulonda ke kalina okubanga kavunaanyizibwa kuffe, naye mwami byabakama asirise kubanga oboolyawo ayinza okuba talina buyinza, oboolyawo nga tali mu kontro mu kulonda kuno oba nga naye abiwagira ebiri mu kutukolebwako. So mwami byabakama nga ndi wano ku TV sebo nyongera okutegeeza nti poliisi egenda maaso n'okutugaana okuba enkuŋŋaana, poliisi egenda maaso n'okugala amakubo. Nze tebakyanzikiriza kuyita ku nguudo ziri main, tebakyanzikiriza kuvugira motoka ku nguudo za kolaasi. Lunaku lwa jjo nabadde nva ekibaale nga bamaze okutugaana okwogera n'abantu b'ekibaale kubanga minisita Nabbanja ne mwami Kasaija babagambye nti nze sikkirizibwa kwogeramu ekyo kitundu kye bayita ekitundu kyabwe. Ne batuyisa mu kyalo we twabadde tulina okuvugira eddakiika 5 b'essaawa okutuuka ne Hoima, twamaliriza tuvugidde 5 naye ate ne bwe twatuuse wa ne Hoima ne bakuba omukka ogubalagala mu bantu, ne bakuba amasasi, ne bakuba abantu emiggo era ne bamaliriza nga batugaanye n'okwogera n'abantu b'e Hoima. Bwe twatuuse wano ku hoteri era ne batuwamba. Baani abatuwamba? Abasajja abakutte emmundu nga tebali mu yunifoomu ya poliisi oba ya magye, ng'emmotoka ze batambulirako teziriko namba puliti, naye ate nga be bawa abapoliisi ba DPC ne ba RPC ebiragiro, nga be bawa abamagye ebiragiro. Eyo embeera egenda maaso, nkakasa mwami byabakama agimanyi era
tanavayo okwogera ku mbeera eno kansubire kitino kinamwaliriza okuvaayo okwogera ku mbeera eno kuba mwami byabakama mulamuzi amanyi amateeka era amanyi nti n'ensi emutunuulidde engeri gyotunyumizibwa mu bbanga lino yonna abakumadde n'abantu abatategeeraabeera mulimu inengeri gyekosezza mu kampeeni yo era abalonzi n'abawagizi ba National Unity Platform balina okutya nti oyinza obutakondaktinga kampeeni nga walitegeeza nze nkimanyi bulungi nnyo kuba mpuliziganya n'abantu abamu abali mu security obulamu bwange bubadde bulondoolwa mwenna mukimanyi nti poliisi yafuna abazzi b'emisango waliwo omwami gwe bayita Sobi atambulira mu motoka eya poliisi naye etaliiko number plate atambula n'emmundu twamala mulabisa ebundi bujjo era babukedde baavaayo ne bamubuuza anakkiriza nti ddala kituufu y'omu ku baali batulondoola so baalonda baafuna abatuju baafuna abazzi b'emisango tumanyi nti obulamu bwaffe naddala nze butambulira mu matigga manyi nti poliisi n'amagye bafuba okulaba nti tetwogera na bantu bafuba okutugaana okuyita makubo agali main kubanga wa makubo gona gona gaba gabembedde abantu side ne side batuubireko abo tebaagala ekyo tebaagala abakirabe kuba tebaagala nsi erabe obuwagizi bwe tuyina naye ate nze ebyo tebijja kumala mmaanyi era njagala okuzaamu abawagizi bafe amaanyi tine bwe batulemesa okuyita ku main roads ne batuyisa mu kyalo mwatu ne mu kyalo wajjuddeyo abantu wali abalonzi era nayo bayimirira ku makubo wadde mabigatya ne batuubirako njagala bazaamu amaanyi nti uganda yonna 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 nyengevu era yeetegekedde enkyukakyuka so temugwamu maanyi anytime now Museveni agenda kugobwa well the electoral commission is conspicuously silent just like in the past Mr. Byabakama did not say a thing when we were illegally blocked from carrying on our consultations I was arrested almost in his side because he was a few meters away on the nomination day. Just after I was nominated, we were brutalized, beaten, our suits torn, and I was pepper sprayed and arrested. Mr. Byabakama, when I spoke to him, told me that he was actually not aware that I was arrested and he was investigating it. I think he is still investigating it. I'm sure Mr. Byabakama has been following what is happening. When I spoke to him, he said he is not on social media and he does not watch news. We wrote two protest letters to the Electoral Commission. We are yet to receive a reply. So to Mr. Byabakama, you know the world is watching. I know you are a legal guru. I know you are aware that what the police and the military and these ununiformed armed individuals, I know that what they are doing is illegal. The world is watching you to deliver a free and fair election, which is already not free and fair. But I can guarantee you that nothing can stop an idea whose time has come. And to the voters and supporters of change, not only the National Unity Platform or People Power, but the voters and supporters of change in Uganda, do not despair. All these that you see are signs of a crumbling dictatorship. Let us continue doing what is right. I've encouraged you and I continue to encourage you to be non-violent but assertive. The police, the military and all these other criminals are trying as much as possible to push us to the violent line so that they can respond to us with violence. I want to tell you that darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Violence cannot drive out violence. Only non-violence can do that. Our biggest weapon is non-violence. Our biggest weapon is the law. Our biggest weapon is the truth. It is the camera to expose the impunity of the Museveni regime. I can guarantee you that soon or later, Museveni will fall. And yesterday, the Minister of Defense, Honorable Adolf Masije, was trying to insinuate that the way you are conducting campaigns and also even talked about how US ourselves is masses, which he calls scary, that this entire campaign is trying to depict an image of Uganda is at war to the international community. Well, Uganda is at war, the military is at war with the citizens, the police is at war with the citizens. They are cocking and firing live ammunition to unarmed civilians. We are only armed with the truth. We are following the law. We are following the program as given to us by the Electoral Commission and as harmonized with other candidates. Other candidates are not facing the brutality that we are facing. We are facing all this because the regime is too scared of the inevitable. Thank you.
That has been the president of the National Unity Platform, the presidential flag bearer, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yes, we are now headed to the day and how it will start, and we would like to say bye-bye to you right now. I'm Ashraf Kassidi Saifullah, your boy, always presenting to you, and my brothers Ronald Bugana Mugenyi and Jonan Atsengwize and Ricardo and many others. Thank you very much.